era yajja mutemuyinza tusobola mbukodyo. We are the National Resistance Movement. Golira wa muzi mtu singa. Mte nyonyi ya zempu. Tatusa mwiji lako Kenya na itawasi. Hey! Mkutidi. Echibuga guru joli mugulira. This is the final channel. Be in the know. Ngabuli jo tukua updates zenja uro. Okusinzira kumaulira gakoze olunaku. Olunaku olwalero katutandikire kumaulire ga. Mwana mulenzi Isima Olaxis. Isima Olaxis. Bintu vya social media. Tebinda mba bulungi. Olw'ensonga nti jjajja Ichuli, jjajja Bia Dwight, jjajja So Smart, ebintu ennaku zino byayogera bimukwata nnyo offside. Mabegaka awo twakuwa story ng'avuddeyo ku bintu bya DJ, yali DJ yali producer. Producer ani? Dan Magic. Si Dan Magic nawe. Dance ku mapesa. Dance ku mapesa, ebigambo n'abirya. Era ne kakati waliwo akatambi akatambula. Ngakala ganti ebigambo yazemo okubirya oluvannyuma lw'okubeera ng'omukulu lumbuye okuva lweyateebwa okuva mu detention center gye yali ne batandika okutambuza akatambi ke ng'agamba bamulina ali ggulu era kati mwogera ki gavumenti ekujja wonna jjajja Ichuli ebigambo waatyo n'abanga abirya kati bagamba omusajja ono yeewaako obujulizi ng'ali credible nti abeera ne credible information era buli kyayogera kiba kituufu ebiseera ebisinga wabula bamugamba kati nga tukwata nnyo offside. VAR emukwata offside buli dakiika embeera bw'etyo n'ebeera nga temutambulira bulungi ng'ate gyevubuddenyo gye buva omuntu nga bamuyita analyst oba nga nkiyite ntya analyst okubeera credible information ye erina okubeera ng'esobola okubawunsingibwako oba okubeera nga ogitunulako nnyo n'ogamba nti kyayogera kirabika kituufu naye jjajja Ichuli mu credibility alabika nga akyalinawo zero. Achali nawo zero kankuwa katambika na katambula urabe ebintu nga ebitambulira jjajja Ichuli gwe nawo mpendo wozayo ogambye lumbuye wali wali wano tuba tukwetaaga kati oba tali walabike mu mutulage sente ze mwasonze kale ze mujjeyo take ba mtu eba muwe namwe mu mutulage afa nabina pressure ya lumbuye kwanga tatuganye ko bitongole kola security kola buli kitongole chikola mwaba ina panic nde bulide timugenze kuteka yo biasco pasimuteke Mwada nku nyingi bako myewe take bagaye. Taina mwada nku nyingi bawoza 5 ku 10, 5 ku 10 misango jya busango sango. Tewali musango ko yali awozeza guli kiriya nagu wangu. Mulwado manya wangu la musango ki. Waliyo baloya ne baloya loya ne buloya loya. Kati mumwina abaloya ti just yasome ebitawo. Tawangu langa yo musango nogu. Nogu muna masomero gege nyini. Yali ya gasi nga nga gali singo. Akalulu kalibu bike ya muku ba. Tia soo la wadoga oleleza mkukoti. Huba duti. Mumutelese walumbu. Wona watumweta aga tuine vitongo levinji. This is a government. Ina many arms of coercive arms. Polisi okuga temuina. Tite kizanti vitongo levinja security vyomanyi. Vitongo tuine vinji. Mudu waulira. Ademwa gururuji. Tufetugambe chugwa gituwa chigala kati ya chigule ne bloga mno mchifo choku mwode ya registeringa kati activist ya ino registeringa ati nakilizo mkule mbeze omwala noro kwati ya kulonda simu wala na gamba kati talimu bloggers association sinawe muyamba senga ya registeringi lao senga agire ya magezi gempa mno we Sweden penge Munange tojja gumaza muntu ono yangu registering ole yejja Isima yejja Ichuli ebigambo ennaku zino abirya ekigula ruji sawa yonna abanyumirwe ekigula ruji bakisuubira okuva mwana mulenzo ono Kajube Fred Lumbuye we yateebwa maulire gasanyo merere ali eri abo bonna abagala ekigula ruji wabulanga kyenkakasa Tidanadamu kukola chigula rujicho na simanyo wazalizimu kukonditions zibateka wonga pamuta Tiatewe tukutato ndayokola chino, tundayokola chino Nenga, mwana mulenzi, nyo Eddie Mezaya Ya mugambye nti sebo lumbuye kendeza kumalala Internet wakajima lake miyake ebiri na yoyogeza malala manji Oyogera buli chino ne chino So kumulundi guno kofunye chance yokubiri Geza kukubira kea fulu kati simanyi obaba wagizi baru lumbuye Bana amwagalanga afuse ke ya fulu. Anyway, gega maulire agatambula esawe eno. Katolu wama, yavuddeyo ye na wakanya. Nagamba Lumbuye ono tabaddeko mu detention center, wadde n'akamu. Era nagamba nti omukulu ono Lumbuye alabika yazannya kazannyo. Omanyi katolu wama talina bigambo biwomu eri NUP oba People Power. Era ye yagambye
okakasa ati rumbu yabadde musibe alete ebaluwe musiba alete ne misange ji musiba kati awenebuliza nti kiyambaki kuba omusajja wabati yali akola yali akirekeddawo ate kati minisita navaayo n'agamba tumulina kitegeeza government yali econcedize nti no bamulina ebyokubeera nga yawalira mu kkubo ebyo bisobola kuba birala naye nga ye katolo bwamabiwakanya byonna era ne bateekayo ekifaananyi kya case nakibawaddeko olunaku olwajjo nga bagamba omuntu abadde mu kkomera ennaku bbiri ennaku bbiri ssatu avuddeyo afaanana ati ate ono abaddeyo emyezi ng'afaanana mu ngeri ya njawulo n'agamba wayinza okubaawo firimu kyaŋŋamba nti ekkomera lyawuka okusinziira mu nsi mwoba okusinziira mu nsi mwoli kiringa okulunda embwa embwa waliyo embwa esinga omuntu ebbeeyi okusinziira mu maka mweri waliyo omuntu nga yagamba embwa eyo balina ogigulira kiro z'ennyama ssatu buli lunaku nga gwe wekkatira mukene n'ebijanjaalo si nti no lwakuba by'oyagadde wabula lwakuba by'osobodde kati tyobaolaba n'amakomera weegati wegali ekkomera ly'omugagga lyawukako nnyo ku kkomera ly'omwavu ekkomera ly'omukyalo ne lyawukako ku kkomera ly'omukibuga ery'omukibuga tolima otuula butuuzaawo ery'omukyalo 12 enkuba eba etonnya kati ng'enkuba weekera okutonnya obeera oli ku kidima so ekkomera kisinziira wa wooli naye nga kisinga obukulu tino omukulu Fred Kajubirumbuye aba struggle yakomyewo katulinde kikyagenda okuba nga agamba eggwanga mitima emibi egyo gye gibasigazaawo mujja byogera n'embaga 72 gonna ge mwogerako beebaani abo embaga ze mwakalabako kubanga okwanjula kwe mwali mulabyeko kwali okwo embaga zonna zonna endala ze bankuba ne mulabako nga mwezeziriwo mwasiraana katweyongereyo Zari Hassan avuddeyo n'akola akatambi nga agamba abamwogerera nti yakoze embaga si ye yabadibya n'abagamba mwalwala ekidibo kyammwe mugamba ndi mukadde mugamba nkoze embaga 7 era tabadde na bigambo biwoomu byonna n'agamba nti nno ne bano ababeera ku social media ne bagamba myo die hard biki bonna abakooye ba social media inroads abakooye ne bafaani n'agamba munve ku peji ye mujeesonyiwe tabeetaaga talina kyafiirwa nga temuliiwo toyogeddemu n'amalala zindowooza ago gandiba amalala kubanga diru zonna z'ofunye zivudde ku bano ba social media inroads oba followers bobadde otwalaganya obubi ennyo ekyo kituufu waliwo bayitirira bayitirira naye nga yeyembeera ya social media oluusi bakisusaamukko nabawaka amawulire emabega nga mwana muwala Winny Nuwaji naye yagamba singa alina option eva mu kuyimba yandivudde mu kuyimba olwa social media okumuba obubi emabega kawo ne gravity n'agamba mbu singa naye yalinayo option B yandibadde ava ku social media oba n'aviira ddala ku kuyimba kuba buli kyokola obeera ng'ali ku TV obeera judged obeera criticized naye ndowooza yeyo pressure ejja n'okubeera superstar olw'ensonga munaye batakwogerako kitegeeza tolina muwendo buli bakwogerako manyanga bumanya nti bagoba agulina teri ayinza kugoba atagulina bagoba agulina so obeera ng'okozeeyo erinnya lyo ng'olinawo otuuse bajja kwogerako mu buli mbeera ennungi n'embi naye ndowooza what made you great kyolina okusigala nga okola tofa ku bigambo y'oyo mwana muwala Zari embeera gy'alimu okwemulugunya ng'agamba mukisusizza mumutaddeko pressure mutaddeko ekinyiga juuzi awo nabawo akatambi ng'awakanya embaga n'agamba yali agenze ku oba yali fundraising oba video shoot ya gospel artist naye bagamba video shoot eno etera okugyayo reality naye byakoma awo anyway ndowooza kankuwe Zari gwe ky'olabye nga bw'okirabye magezi go kyekakutumye mbu ekyo ky'olabye oba bw'okitegedde go with that munkooya ate sijja kulekerawo kulivinga bulamu because they will talk ne bw'ota livinga bulamu they talk yagwamu bw'obeerayo nti you won't stop yongera okujjukiza nti amawulire gano gaba gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited banongnonga bo ba real estate era ne tutambula ne bannaffe bataobanic tours and travel agency nga bano bo balambula bakulambuza bakutwala ebweru w'eggwanga bakukolerako ebintu ebirimu ebyokulinnya ennyonyi n'okunyumirwa obulamu anyway show za olokoso oba gospel shows ku TV UCC evuddeyo neteekawo entegeka nti nno mu bbanga eritali ddene nnyo shezo zirina kubeera nga zitandika ssaawa 4 ez'ekiro paka 11 ez'okumakya oluvannyuma lw'okubeera nti nno wabaddewo okulwanagana kungi waliwo okuwemulambu kungi okuviira ddala ku bapulezenta abakola shezo ennyambala
okwemula tekutegeeza bigambo byokka. Osobola okwambala ne bagamba munnaye gundi yayambadde dress yayambadde naye yawe mudde. Okitegeera nti ba presenter bakola shezo engeri gye bambalamu ewemula ebigambo bye bakozesa tebabisengejja bulungi. So show zaabwe zirina okubeerako PG ne bagamba PG ebeera PG. PG ebeera ki? Parental control? Guidance. Parental? Guidance. Wajite wajita PC. Anyway, PG anga shezo chitegeza nti abana ziyaringa mutaimu abana yabera very active kubera zibera olwa gulogulo sawe musawa biri abana bavuddeyo mukuzanya. So ekibera kiberanga kitwala obudde bwabwe ebera TV ate ne badda mu ntalo. UCC kyesuubira nti tekiri si kirungi eri abaana olw'ensonga nti nno obwongo bwabwe buba bukyali innocent okuselectinga nti nno kino kankirabe kino kankitwale. So abaana ne bakulira mu state nga bamanyi nti yo entertainment enakuba ya ntalo. Kati nno bagamba shezo zirina okutandika saawa nnya paka saawa kumi n'emu ez'okumakya nga tebannazuukuka. Kitegeeza abakozi abamu emirimu giyinza okuba giggwaawo oba ennaku ze bakolanga zikendeddeko. Mujjukirako emabega abaaliwo mu biseera ebyo omanyi kati naffe tulina ebintu bye tunyumya nti byaliwoko ng'essaawa eno tebiriiwo. Abaaliwo abalaba ku late show yalinga late show ku WBS simanyi bameka abali ku the final channel abalaba ku late show. Struka yabeerangayo saawa nnya naye kyekakasa UCC nti neeza essaawa ennya munnaye twazirindanga wadde lwabeerangayo olunaku lumu twalulindanga olunaku olwo ne tulusobola okulaba ku wolokoso oyo owa Struka. Struka mwezi baba teri yali akubye TV nga mwana muwala oyo Struka okumanya yakuba TV mulaba embaga Remi baani bakola emikolo. Struka yalowooza nti nno ageze ekimala n'asalawo embaga ye agikolemu ekivulwe n'amboole era nga gwe gwali omupiira ogwamwabikira n'asaanawo kuba okuva ku olwo olunaku embaga eyo Struka yakuba puresha sizamani teyajja kwegamba ebintu ne bimutabukako okuba olwo taddanga ngulu paka we twogerera wano agezezaako kola comebacks ez'enjawulo naye ekintu kikyaganye naye ng'eyo embaga ey'ennamboole erina okuba ye yamusera. Embaga y'ennamboole erina okuba ye yamusera awo ejagalira akayimba ka gravity kali ka gravity ka Victor Kamenyo obuzibu bwava ku nduulu naye mukuba enduulu mutyaza nera ategeera agamba waye I'm a simple man sijja kwewanika awadi twazifuna naye era I still remain simple kuba nkimanyi bwogezaako okulowooza nti nno olinawo otuuse eddaala we balijjawo oyinza okwekkata mu ngeri y'enjawulo naye nga ge gamawulire agatambula bino byonna bivudde ku musango gw'omulangira Suuna awe waava obuzibu nabagamba nti omusango guno omuntu ayinza okugutunuulira ng'ogwa Suuna naye ng'ate eno strategy nene nnyo gavumenti gy'eyinza okuyitamu okendeeza ettutumu ly'abayimbi oba celebrity world eyo gikendeeza amaanyi olw'ensonga nti efuuse problem politically nti ye competition ekubeerako nga tetaddeemu nnyo naye oli waabaira bubezi muyimbi mwezi gumu aba asobodde okufuukira ddala a big factor mu politics w'eggwanga lino senga akola statement kubanga abeera universal kangambe wentyo nti abeera universal. Bobi Wine yakibalaga embeera gye yajjiramu muyimbi biki abayimbi tetubatwala serious kati government nezuukuka neemanya nti no industry eno bw'otagikontrolinga nga industries endala zonna esobola okufuuka challenge ennene nnyo gy'oli mu by'obufuzi simanyi oba nesho zino nazo zigendedde mu kkubo lye limu eryo because n'abazikola bantu batutumu nnyo. Oyinza okubuuza omuntu alaba final channel nti mbulirayo abakozi ba TV bana bomanyi n'akubuulira basatu nga bakola wolokoso n'akulaga mpozi n'omusomi w'amawulire abasigadde bonna abatabamanyi oba okitegeera kusinziira ku sho ze bakola. So UCC evuddeyo n'egamba eri mu ntegeko okulabanga sho zino zitandika kukolebwa kiro saawa nnya paka kumi n'emu ez'okumakya. Gwaliyo ku final channel nja kwetaaga endowoozayo ku kintu ekyo okiraba otya naye nkugambye ffe abaaliwo nga WBS weeri twalaba ku late show eya Struka mwezi era nga tugirinda simanyi oba abaana b'ennaku zino balina bidi esobola okulinda sho naye nga ndowooza ekintu omuntu waba akyagala olaba waliwo ab'ebikonde bo babiraba ku makya naye sidowooza tusobola kubeera ng'olaba ekintu buli ku makya buli lunaku ekijja kubeerako nekyo kikola. Anyway nyongera okujjukiza nti gwe wenna memba wa UPRS 29 ye annual general meeting ya UPRS obeera ng'oli memba wa UPRS genda ku Facebook ya UPRS obenga osobola okumanya annual general meeting eyo
bwegendo okutambulamu ejja kuba ku Zoom teweesitula kujja ku kitebe wabula goberera ku Facebook osobola okumanya buli kimu UPRS kyekutegekedde nenayongera okujjukiza nti nno gwe wenna ayagala enkulaakulana ey'omufirika enkulaakulana ey'omufirika njimanyi ebeera mu real estate obanga olinayo ennyumba olinayo ettaka olinayo faamu yeye enkulaakulana ey'omufirika so weyunge kuba naffe aba Home Connect Properties Uganda Limited osobola okufuna poloti erike ekyapa 5-10 zonna bwe ziri okwetooloola Kampala Kampala Metropolitan wenyinza okugamba okwetooloola Kampala wonna ojja kufuna poloti olina ettaka lyo bakuwa ettaka lyo jejjaawo tedirina kyapa Home Connect esobola okugobera okubeera nga ofuna ku kyapa ekyo negobera ku mpapula mpola mpola gwayagala okuzimba olina ettaka lyo naye oyagala kuzimba bakubira pulaani ne bakuzimbira n'ennyumba aba Home Connect era ntambula ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency bano bonga bakufunira emirimu ebweru w'eggwanga bakulambuzaako ebweru w'eggwanga bagobera ku bintu by'okulinnya ennyonyi passport renewal visa bityo ebityo n'okulambula wano wennyini bakikolerako na accommodation ta Urbanic Tours and Travel Agency bakuterewededdewo ennamba eya WhatsApp gikubeko WhatsApp okubako nkube oba owandiikako byombi osobola okubako n'okuwandiikako ku namba ya WhatsApp eyo nobeera ng'oyogera ne ta Urbanic Tours and Travel Agency bennyininnyini basangibwa gaba just opposite Galaxy FM ojja okubeera ng'obasanga ba ta Urbanic Tours and Travel Agency ndowooza ku final channel gwe mpenda ozayo ku stories zino ze tukoze n'amawulire gano embeera gye galimu. This is the final channel. Be in the know. Zanella Nsadidio. Trace. I'm out.